Omukade Edison Nakayenze howe myaka enkaga iyo mukubaka sedwa na mtikwa wenkuba afudambye mu kire kikesezo olwalero nalekanga so mwana ku kyalo Nansobi mu division ye nyenge buyikwe nga n'ebintu ebiwerako byononedwa Nakayenze nyumba ye etikuseka kasolya ne basigala mu kyangala otekuba yaze nga tuli mu nyumba netulaba amabati gawako nga tuze wano tuli mu diro kati netuyumuka netuduka netugenda kumalirwana abatuuze abalala enkuba beeyonoonedde ebintu nabo baloja era basabye gavumenti okubadduukirira zibadde ssaawa musanvu ogw'ekiro kati mukusuula amayumba zetuuse mu ssaawa kumi amayumba nekalyokani gaggwa era n'omwana afudde mu ssaawa kumi awo kikunda n'asooka okukuulako enjuzi amabaati kati nga tukyetala tusomba ebintu enkuba n'etandika okutoonya ng'erimu n'amayumba wano wetubadde tujja kasukulu fiizi ekyokulya kati sikyalina mulimu emmere yonna mu nnimiro kikunta yagitutte ensoka esimbye netwonoonera ebintu era ebimu byange byonna ebisinga ebibadde mu byonoonese mbijemu bujja nenkolaki nongenda mbitereka adde nsaba gavumenti enziruukirireku wensigadde obumu ku busolya busangiddwa mu miti waggulu ng'omusasi waffe asanze abakoseddwa bali mu kweddaabiriza Jasmine Munafo mwana afiridde mu nkuba sasi waffe asanze omulambo gutwaliddwa e Busoga okuziikibwa Moses Osanga ssentebe w'ekyalo Nansobi akakasiza ennyumba 22 ze zitikkuseeko obusolya olwa kibuyaga abadde omuyitirivu n'alajanira abakulembeze baabwe ngenze kufulumawo kufuluma bweru bwendi nga nange mwenyini ewange nange nga nkoseddwa mutigu kugya ennyumba emmere yoneko esaanyiziddwawo ebisolo by'abantu ebyobugagga mu nyumba n'olw'ensonga ezo tusaba ministre eyabigwa bitalaze etuyambe ejeekwatireko ku bantu nga obuyambi ng'obwemmere omusumba bamu Moses Waiswa ssentebe wa divisioni eyennyenga alajanidde aba ministry y'amazzi okugasumulula ku bibiro olw'ennyanja ejjudde n'asaba n'abantu abagiriraanye okwongera okusimba emiti ebibanja by'abantu almost afrika zigenze kali nekireete kabanja emmere ennyanja emazeewo ki emazeewo ebibanja by'abantu so wenkubira gavumenti naddala n'ekitongole ekikwatagana n'amazzi okuba nti amazzi gano gateebwa ku lutindo wali ku ddaamu gasobole nkagenda okusobola okukendeeza amazzi agali mu nnyanja kuba ennyanja ejju Jimmy Kanabi ssentebe wa disitulikiti y'e Buikwe asabye gavumenti okuzaawo ssente ez'ebigwa bitalaze ku disitulikiti okuyambako singa wagwawo enjega ng'eno buyambi obwa disasters bujje ku disitulikiti tubeere nga tubeera nabo tubeere ne bajeti eyo in case wetufuna obuzibu turesponding amangu naye kati process gy'oyitamu okufuna obuyambi oluusi omuntu gw'oyamba oluusi ayinza n'okufa Emmanuel Baluksa yakusakidde ekkulire lino ku Rabukede TV.